Uganda Byogere. Unaku walele tuli mchitundu bachita na mataba mukono wetuli. Waliwe nsonga etuleseyo. Nsonga eno sinunji. Tu elimu obubi, elimu okukwata kwa abakazi, elimu nensonga ezinzo kwa tenga zituka kupolisi nezilemerayo. Byonna tugeza kupata tulino onyeleza chazze chitia. Emberese okwa tenga etuka waneno okubeera nga abantu bano bali mukafunda. Ampuliriza, nino muwala gwendi naye wano. Sigenda kwatukiriza linnya lye. Wabula wano wetuli, waliwo ebintu bisatu byenda byasobola okuba tenga alondako ku kiki agenda okweyita mu mbozi ya feena. Ekisooka, tutudde ku ntebe, ekyokubiri, waliwo ettaka, ekyokusatu, tuli mu kitundu bakiyita Namataba. Wakye oyagala okweyita mu mbozi ya feena. Ku bisatu. Amanya, gw'otagenda kwogera. But njagala olondewo ekyogenda okweyita mu kino. Tutudde ku ntebe, waliwo ettaka, tuli Namataba. Linnya ki ly'ogenda okweyita mu mbozi? Ampuliriza ensonga gye tugenda okwogera naye gyagenda okubate nga atunnyonnyola byatandika bitya ebyatandika kati babi bano baali bagenda okulakasa nga baali bagenda eri okuwerekera dadi omulaga ekkubo kati ebali nga bagenda omulaga ekkubo ne basanga babavubuka amenge gyali nga yakala nnyo kaseera Bible vuka basatu. Nga bona sibamanyi sibalabangako. Mami kati avuka minayogana minagamba njagala ku kasooli. Musobola okunguzaako ne bagamba ogenda ku kyekya tukoleki tukuze kasooli. Kati enja dadi nga taliwo nga agenze gatambuddeko Kampala. Mami kati n'agamba esente zange zizalina bina yokka. Gwe gyewalolina? Mami yeyatuwa. Nagamba mugende mukoleshi mugende abali abavuka mbagambe eriyo omukazi gwe musajja abayise wano ne bogera ku byakasooli agambe ayagala yo kasooli wali awo ne basooka ne baleka awo ne batengeesa emitwe bonna ne basika ne basika ne bagamba kasooli weebina ate tugenda abaguza kasooli wali na kati oli omulala eyali wakati nagamba mbaguza kasooli nguza omukazi eki kasooli kati awo ne batuguza kasooli ne tukomawo Batu wetu wako, nga bagenzo utu waka, soro tumenyila. Omvuka na ayogera nange na agambo, ine namba ya simu, ompe, ne ngamba, anze simu na simu, la sora nakuwa namba ya simu. Zeta icho ne tazani, tuyo mbele vya kidala. Bati, oyo we nalaga angatani soko, gaya ita soroka. Zene kwa chine nevu za vuzana, tula mbali, kwenye, tina ayogera yeka na agambo, mwana gotaitu genzi na yomu tobe inja. Na mugamba, gwe, gamba muno, njogera taulira. Benja nakola shi na asika teyafayo na asidika kati ya unange na asidika paka ebatu wakasani twa sende ndugamba fe tugenze bayi tune tugenda kwe twage na bibe tongera byali wuti obango jukira Togera mu mwezi guno, togera mu mwezi guwede, togera mu wiki eno, togera mu wiki eno. Wiki. Eno. Aina miaka ebo. Wano waliwo nga. Wano ndiwo nga mukozi. Tugene mbasi. Kati yao ne tukuma awo, tuwa kuma awo ne tutuge mabega wati ne tulengira ngo. Mvuka mwini ya jizo wano kubba. Nga alimu vikajo. Nga aminya vikajo vili hako mwini niyo ya. Yali nga aminya vikajo. Nga mbono mtuwa mwini ya mgamba denja. Laboli aminya vikajo. Nga za kudobozi. Nti labo ya amenye ibikaju au netukomao benja ati yako lasha ya kudamu. Kati yao netugendo wa angumanti ni mwiti, netunonya mwoku, netukashi netukomao. Netu wako mawe nkera ya nyini, yomfuka na James sana nguwadite bali iwo. Bali bagenze wa, edio baba itawa bati. Nila minarusuri. Nga watuto benja mudua alilo, dadi nga ya genze gulashi, mkuta kwa nkoko. Kamuzimba by'enkoko. Dadi yena atugamba nti tetuliiwo, tuto omwana mu ddwaliro. Naye mami wamwe agendako mawo mangu, nze ngendako lwaki ngenda asigalayo. Awo kati nange simanyi oba ku lwaki oba ku lwaki baalwayo, bonna ne bakomawo ng'obudde bugenze abakomawo nga bungi. Essaawa bazaali ssatu ze baakomawo banya, awo ne bakomawo. Bwe baakomawo ne balaba abantu nga weebali nabo nga tebamanyi kigenda mu maaso ne tubanyonyola. Bwe twabonyonyola kati awo
nali ntuddomo katebe yalinga sawe mu ngekwasa kanzinze wanga zigenda bibiri abavubuka baneno basoka ne bajjanga bameka basoka okulaba nti mu nnimiro no bajja bameka bali basatu emisana okujja wano emisana yali omu yajjalaba Katia weyajja na weyajja na yuko na imira wali kufuwa na atunulire na kumbi bali bo yabalabi edeli nga bali mkulabu kukone kulozo kwa bali bawamu bali bemanyi mliomu yali kuchichi simanji tufa bali bemanyi wa bali bate bemanyi na ye bali wamu nga wakulaji nga bali ma Katia umbuka na janzi na lini midao kubala zanga ndimuli mumbiru wa mwena mula vila Katia na mula wa nemwe kanga Katia na atani kwa maga na vila anga ganda ili mkabeji Katia unajia watine Sawe kaungezi Misana zawe sawa kumi Katia wa geti nzigai na jia na imilia na jia wa geti na imilia nganzi ndio mula vila Nema ane nyingila mnyumba ne mula vila mbiru wa mna gamba aveno Aveno zi nyingenda yobulu mjina gamba Kwa mwala jangu wa nyumunda wangwa imidori mebedaishi kuma nefukamina bunji ni mbuza na gamba haba wano bagenze wa Ni mbugamba haba wano bagenze waliwe tugenze ina mataba Nti bagenze na mataba kuma waliwe bagenze wa kumbe ya barabia deli Kati banafuka bazimba wano na hubu nebagambo mbuko buda tumulaba hao Nga yetu ule mabigaishi kumilanga waliye chikajonga atudinga alabi zinaka fate tumani Eba tebaga. Olunaku wenyini najja. Oba yajja oba emisana. Kwa nsonga zali namula kwenti n'agenda n'ansibula n'agenda. Awo nga tumaze okwetta n'agenda. Nze kati awo ne nnyingira mu nnyumba. Ne mulaba ng'agenda naye ng'amaga. Yalaba abantu n'abiranga yeekangamu. Awo ng'addayo. Abantu ab'okuluzi nga bagenda ku luzi awo ne yeekangamu. Kati awo nange ne nvaayo mu nnyumba ntandika osomba amazzi n'agenda amazzi. Nasomba yo nga bidomola bina byokanga ntya era nga nyanguwayo mankuluza olwonaku eshindaga awo wennyini kirabika ya emisana awo ngaasomba amazzi oyo omuvubuka niyekuba mu nnyumba era ebyo byonabadi byakugambye wali kusimu omwana yayakolasha yamulaba nenkumawo neŋamba kati gwalimba ogenze kukiba amazzi omuvubuka otebereza nti weyayingirira mu nnyumba kati awo yayingira mu nnyumba Ani afuse ebintu wansi wali eri mu nnyumba. Wasanga ennyumba eri disorganized. Ekisenge kyawami kyokka. Nga ebintu bigudde gudde. Awo kati nesanga omwana ali mu nnyumba atudde. Gwe naleka ku bbalaza nga atudde. Mu nnyumba wenyini kisenge kyabadde ng'atandise olonda ebintu ng'abipanga ng'abizaayo wapanga wabiza nawo nesanga shoko nga ziyise ng'alizizaamu. Kati awo nange ne mpanga shoko ne nzizaamu. Nazizamu ne mugamba digita ani afuse ebintu bino wansi n'agamba nko ezikamingi apoze bishibishi ne mugamba saafaayo tuba ngejayogero babiki neŋamba naye sifaayo nange saafaayo awo nenfuluma wabweru ne muggalirayo kalakajika omunda nefuluma wabweru awo nenkwata ekidwa ate neddayo ku luzi enaddayo ku luzi naye nga nti ansimba amazzi mangu mangu awo wennyini ekiro nga maze oyingiza ebintu maze okola ki nga ndi muli nteekako shange nakuma omuliro gwaka nga njagala imukabwe nti okola ki okujja wano oli wano wetulengera awo yamala nadda ate ekiro ekiro wasooka n'osanga ennyumba ng'ebisoganaizi bagizigize egizi n'agenda naye ndoozo bamwana notakebera notafaayo ntafaayo nnyo kati akawungeezi akomawo nakomawo akawungeezi nga saawa emu wali zali saawa meka weyajja wasangira ennyumba ng'ebisoganaizi zaali onza okulowooza okwange zaali nga kumi oba n'emu akawungeezi awo oba kumi nabbiri awo kati awo nze nimuke bwenti naye nga sinayimuka ku katebe naye nga ndowooza oyimuka nde nkima amazzi ntekeko kyayi nga maze okunywa omuliro n'omuliro gwayaka ne guggwerera awo wennyiyo ne ndaba ebigere ng'oluggi lwayo luggule weruti nenda ebigere nga okubanga nze nagenda otunula bwenti ng'aviiridde eno wabula ng'abuka okugenda muli munda nga yantuuseeko dda n'emagaamaga bwenti nagenda otuna mu mulyango omuntu neyatula nengamba oba dadi baye abakomyeyo ne ntula bwenti nga ladi engoye zaabadde musisiiza nengamba dadi ye yafaana lwasi yona nendowooza nendowooza oba oli omuvubuka nga ejje nemwekengedde kati awo nenkola ki awo kati najja nagamba sirika tokuba nduulu ng'akyali amulyango sirika
toku bandu kati awo yajja nankwata bwati nkola manga msinzanja nga msinzanya mmani nankwata bwati imukulaga emikono bwati nansula bwati mubanga munomukulaga togera kumuvubuka ogera giranya afana natya mukala deni nomubiri omubiri wa kanyama mumpi munene nene nekirala mwabulaka omutwe mutondo ogulinganga muwanvuwanvu okutembereza bwoti mukumula abayinza okuba alinga mumyaka mino muvubuka mukini ali myaka jo ansingako emyaka ansingako emyaka kali ajja nankwata mulago netulwanaganaweebigundi genda bano mubulago amabwa yakutagula nga buli wankuba endulu nga nyiga wange waati era ani wewasinga aba nange yabadde antuka nanwanaganyina yabadde antuka zino njaba zinoolasamu buli wakubanga endulu nga ngamba te okuba ndulu ogeza okuba endulu ngenda kutuga era nkutuza era bagenda kusanga ngaoli mufu nebyo nabonanga abingamba kati awobonabona tulwanagana paka iyo duumu e Ngo ngo banakwata omuntu nga tiye yagalide. So bya baziyuza kuiba tini baziyuza nazo. Yona bichali wo niwe bamukwatira wenyine ebyo bizika. Wona ebyo yono ne kuwebi. Kati amunankwata oyankwata nangamba mbujjamu eshati na mukashati kabula kamunjijemu eshati na mugamba anta nyimuke nkolechi njijemu na mugamba anta akati weyanta teyantu ala mushiyumba naga mtugene mushiyumba na tantu amushiyumba kati aunangamba tugendewa mu nyumba ondage sente za mukama wezotanzale ofudde so kwa ndeko ampuliriza tuli mu nsonga eyo kuba tenga tunonyeza kumuwala atugamba nti yakwatiddwa omuntu naye mungeri okukwatibwa tuvudde mu kukwatibwa amalirizo mu kwata kati bagamba okutwala omuntu ali mu nyumba omulage sente nga wakitegeddeko nti sente weziri oba yenga yakitegeddeko kila bikoba yajidde emisana kila bikaze sente yazitutte nanga nze simanyi sente wezi nga kati katola akomyewa ku gamantu alonda ge sente wezi yenga gwe nga gwe abeera mu makango mayi nti sente wezi nga simanyi ne boxi nga simanyi kyenu ne mugamba nti nze no mukisenge tali kyenkola kyemanyiyo era simanyi kyenkolakyo kyentegeerayo ne mugamba akato kikaayo ku sideboard n'akakwata n'amulika n'abikula obuliri bwonna bwati wansi w'ekitanda n'asulasula ebintu naye nga akalimu esente nali mmanyi we kali era nga kali awo naye saamulaga kati njagala tubeere open obuulira amazima omuvubuka ono yakukozesa waliwo kikozeeko ebbanga lyo buli wokirowooza ne buli wowulira mu momenti eyo kiki ekikuli mu bwongo ekikudde kyojjukira nanjukira nti kwekyo ekyaliwo weyankozesa kyenjukira nti yanja mpanti n'agiyuza n'aŋŋamba mpozi mbunkole amagulu mbunga kasikeri nandabunga kasikeri nandaalaalamu bwati kyenjukira nekyala n'aŋŋamba jamukyati tugende muli mu kayumba n'aŋŋamba awo kati tetwagenda mu kayumba n'aŋŋamba tugende mu nnyumba nga mumaliriza biri ebyo yali ayagala then amaliriza kugamba yambala ate tugende mu ndonda gesente saayambala sikati yali yadde eno waggulu mu kiwato n'akugamba tugende mu nnyumba amulage sente kyewakola kyewakola twatuuka mu nnyumba awo kati ne era akukutte mu bulago nga nkwase ng'atanta nga akwase muno nga tayagala nkube enduulu awo nawona nga nkwase mbulago paka mu nju nga nkwase
katia weyangu atani tugenda muri mudiro au nemerange yebza bza nenyimirira na yenga nkwase ngatuyimirira una nagamba toyida shenku gambi toshulide au napolu kumatama toshulide shenku gambi au katinange safa nemtwala mchinabiro cha eri musenge cha mambi nemtwala na mtwala tabana babali bebase nemtwala na mtwala musenge nagamba zangu akonda gine nkwata katoshi tugenda wetu agenda etu ikulo mfalisa wansi wechitanda nangamba kutama wansi wechitanda ya tukira ye waloza nsende wezi ye watu we ya tukira esende wezi ya tuka u na tozi mani ee wali tozi mani chwezi mtazosi mani chwezi katinga ya kutamina kaa kebira au kebira au nunga nkwa sebu kati nga uliwante kati kunama nangu nangula chunga nkutama wena kutama went emugamba nti nesimanyi wezi sente wezi nagamba sikayo box ngakumbe yabulabye eddali weyagiddemi sana yabulabye edda sikayo box nengamba nti nze sibulaba mwanyini najja nasindika mukinabire mwanyini najja nabusikayo bwati kumbe nga yajjemu dda sente nga yabumenye dda sente nga yazimuwange okeberanga sente yazijjemu awe twagenda okeberanga sente yazijjemu ddala nga yabumenyemenye dda gamusente tezirimu kati yao wena kati yao netuva mukisenga tumaze opagula netujjana mudiro otwajja mudiro nagamba londa koshimu nga ne TV yagira byeddawe misana na ye TV yagenda nayo nga nzirusali kukuya abali abavuka abali yao nagamba londa koshimu okwasa TV nokujitwa londa koshimu nengama nti nze simanyi obo yasa yasa obo otwala twala mtu wina mudamu nagamba ye nansindika ali atao tena mara na nkwata nanze mabega jali awati nanta na nkwani na nansindika bwati nengwa nengwa bulungi nvera bwali wali ze nembera nga agendere bina gende na nachuka wenti nga omuyango tali nga ye kuje munyu nga ona gendo la ali abakuka nga banyi tumulani ne sikuka wali bali abakuka so omulimu guno gonna gonna oli shuwa ya kukoloma ya kukoloma era nalabo omu kasera hapo konna hapo konna era nemi sana nalabo omu era gwe nani kati mulubanyi malo kwa la sente ina kila kya twala a mulubanyi watu a sente ya twala TV au ngante gira kya twala bomo TV azijja wabu na mleka nga azijje wabu nga ajije wabu nga ajitese wansi yani wa mushikira wa mwana wa TV ya ngajitese wansi ngamazeda nopanga abitese munte ebyagenda nabyo eti bingajisa wansi nagina na katoshi nagina na muzika shikana kali mu katoshi nagenda no radio bubiri ebibe nategeera nebyo atwabira bya ruvanyima nyagenda nengoye nengoye bayazikito basaba mmeka oba misana kakati njagala tuchimalize kwetu omuntu wagenza koko ku police nda kusaze sicho wala bye ko ku suspect omuntu wa mulabi eh bora bo omuntu ali munda musero yo mu ya kukwata yo yo munye ya zenye musana basonga nate ne dowa zenye ndianda ze kirwano nga yogera sirika linganga eri mu kuba bakachi na gam au nga yogera ne planet dobozi kati awona sinika na namba shimaka vera wali wanga kubika nenga ko ka braka we kati nga ye bisa na ishito cha braka nenga chingango banko pira nga chigwane eno ye bika bwati naleka wa maso oli shuwa nti omuntu e yakukozesa ye yakole bintu bibi yabba na kukwata ero laba nti ero li shuwa nti yo muntu ali mukomera yayo yo munyinyi atinesha chanda ze gambu tusine mpale yenyinyi yeyo ne dobozi ne mfana yo mtwe yenyini yaza kati emisana yabadde azichina okay obadde ku police mukasera kana Uganda police chicho yagale ko yomvuko
sinjagala nkolere zinganze kyensazeewo okumubonyaabonya okumubonyaabonya paka wanaafiira mu kukomera yenyini oli mu mbeera ki nga gwomu twogere munda olina obulungi bonabona bwolya mu mubiri munda olina mbeera ki gy'olaba nti tebaddeewo ya buli ki ya bulijjo wano watye wanuma nawaniiru nawaniiru yemubulago okugjako atanuma kutandikira mu kiwato ti ayino yonna. Mpuliriza saako nangoberera mubozi w'omukafunda nagambye kino tuli namataba saidi z'emukono eno gye tuli waliwo ensonga gye tugenda okukwata nga tugusa olunaku olwaleero tugitandiseeko okuginoonyerezaako ne kikulumu byonna. Twetaaga bwenkanya omukyala amanyiddwa nga Smile erinnya lye twamukazizzaako atugamba nti yakwatibwa ne batakoma mukwata bukwasi ate n'amaliriza nga ne ssente z'abakama be bazitutte nsente mmeka obwangu ezimali njagala kwegatta ku mwami w'amaka gano sobola okukwata nga janasi okukwata yala yatunyonyola ekyaliwo kinkakasiddwako ntegeddeko nti no yakoze ku wabadde ku medication nofuna ebbaluwa y'abasawo so siwe ekyabadde tula ebbaluwa y'abasawo egamba ki ebbaluwa y'abasawo namutuusizaawo omwana nga bw'obeera otidde ennyo okumuddusa tutaase obulamu bwe aleme kufuna siriimu aleme kuba kubanga omwana we bamumpanga muto bamuzaala simanyi mbu bwebityo bamumpanga muto abeere wano atuyambangako bino tumuwaayo obuwuye akasente naye nga mwana wa waka mwana waffe era wano ayitibwa baaba ye mukulu aliwo ye mukulu waabwe No, si mukozi wabula sente nga bw'olaba nti omwana alina ebyetaago yeetaaga okugulayo kaagulayo ffe tumuwa buwi sente nga ye naye ebisigadde byonna medical everything clothes everything ffe tumulabirira okitegeera naye wano kuyamba ng'omwana akola emirimu egy'ewaka naye era tumuwaayo because she needs to other things that she will not tell you. Yes. Ne nagenze ku police. Police did not help me. I called them in the night. Njagala tusoke bwetu. Ogenda ku police bitwa tunagenda ku police bado oyogedde ensonga enkulu. Wasose twala mwana ku mudwali. Okugero batayina simu ebintu ebigenda. Because we tried police with the LC. Ekiro neeta tuyamba. So ne ngamba let us use the family doctor. Omwana tumuwe treatment mu bwangu. Bwangu kuba police is asking me money. Nti okutwala omwana mu ddwaliro mba we ssente batwala omwana mu ddwaliro. Which I don't have transport because they have to go to Mukono or Lugazi. Okay? Me, I give them money. They have stolen my money. You're asking money from me again. I just sent basaba nyingi. So what I did, kamutware mu ddwaliro, nsasule ekintu ekiri reasonable than giving this money to this police that needs to go for a holiday in Bahamas, bawumulemu, ffe tukole kuba idiot, si bwe tunaamaliriza tujja bayita tubagambe tuli safe, bakolere ebirala. I tried my best. Kubanga narwana nyina omusibe. Onkubira simu. Yes. Ogenda okunkubira ngo bulumi bukuli bukuli ko ngogamba siyambiddwa siyambiddwa. Yes. Okijjukira. Yes. Yes. Sente zagenze. Yes. Jetamani oyinza zitunyonyola. Ndi mulimi ndi mulunzi. Nunda enkoko nyingi. Kati nagenda ne nfuna loan ya kulunda. Nakajifuna mu Centenary Bank. That's my bank. Kati bazze ne banziba ndiku I've booked pigs, I've booked chicken. Omwana bamukutte sente si kikulu omwana bamukutte kati nga alina okufuna medication ekitegeera police is not doing their job. LOC abakubidde tebakoze mulimu gwabwe ngenze and is trying to fool me nakutta omubbi ne tulwanaga naye ankutte muno nantuga ati ndeeza omuntu you're telling me I'm causing commotion nze nanzijudde omusaayi all over. Very sorry. Ah, sako nangoberera. Ebiseera ebisinga saagala nnyo okubate nga nsembeya abantu ebiseera ebisinga mbeera nnyo emotional nentandika okubate nga nkulukusa amazima wamu but kaseera kazibu omwami gwendi naye yali yakafuna loan nsajja okubate nga atunyonyola yali yakafuna loan we yazifuna newabeerawo omuntu eyajji eyamulinnya akagere n'asa okubate nga azisika n'asa okubate nga azibba mu ngeri etategerekeka ekikulu mu byonna ani yamuli emabega ebiseera ebyo nabyonna we baali batambula okubate nga sente nga bategeera nti agera funa sente zineene era ono omuvubuka yategeera atyo. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.